إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما تنقلنا من نجيرا مجفوغ الله سبحانه وتعالى tumutendeza nago tumusuta nago tumwanjagira sokusasana emirembe kumbako Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo gwe yatutumira nga kyakusasira eri ebitonde byonna tumwanjagira okusasira okuna emirembe bibeerenga bibonera ddala abantu b'ennyumba ye ne basahaba be bonna okutwalira wamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga tumwanjagira omulezi waffe atukwingiriza omubi sitaani oyo atulabankanya okutujja ku mulamwa nga bwe tukimanyi bulungi nti omulamu ogwatutondesa kusinza Allahu azza wa jalla mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna naye omubi sitaani omulabe waffe ow'olwatu atulabankanya n'atujja ku mulamwa tumwanjagira Allahu azza wa jalla atutaase atukingiriza omubi oyo okuba nti atubuza bado ba Allah bulungi abakkiriza tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogw'esswala nga tuli mu kwaziina ku mulundi ogwayita twalaba edduwa gye tusoma nga tumaze okwaziina ne tugamba nti edduwa eyo gye twalaba bantu bangi bagibulusa amaaso so nga ate hadisi ya irina mu kitabo kya Imam Muslim twagiraba era ne tukubiriza abantu okuba nti bagiyiga ababadde batagimanyi ababadde bagimanyi naye nga bagigayalira bagizuukuse kuba okuzuukusa sunna ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama ye bayatemerwako ettaka kimu ku bintu ebikulu ennyo era ebireeta empeera ennyingi eri omuddu oyo abeera akikoze. Ensonga endala gye twalaba bwe bulungi obuli mu kusaba eri omuddu ono awulidde okwaziina bw'amala okusaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti akaseera ako akali wakati w'okwaziina n'okukima esswala edduwa z'omuddu zaanukulwa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba mu hadisi ya Anas ibn Malik nti ad-du'a la yuraddu bayna al-adhani wal-iqama. Anas ibn Malik radiyallahu anhu atunyumiza nga ajja ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti edduwa y'omuddu gy'aba asabye bayna al-adhani wal-iqama wakati w'okwaziina n'okukima la yuraddu tezzibwayo solongazi nti omuntu otuukiriza obukwakkulizo bw'okusaba. Twagamba ku mulundi ogwo nti twasalawo okusooka okubuuka edduwa esinga okuba ng'emanyiddwa abantu abasinga obungi gye basoma nga bawulidde okwaziina. Ne tusuubiza nti tujja kugiraba ku mulundi guno biidhinillah. Olwaliro twagala tutunuulire edduwa eyo. Abakugu batugamba nti fa idha faraga almuadhdhinu min aladhaani aw aliqama, omwazinyi bw'aba amaze okwaziina oba okukima aw aliqama, awo tugenda kwogerawoko ku mulundi omulala si guno. Abantu bangi okuva ku mwazinyi okutuukira ddala ku bano abawulira sunna y'okuddamu ebigambo omwazinyi byayogera nga akima esswala eyo twagifiisa. So nga ate abakugu batugamba nti fa idha faraga almuadhdhinu min aladhaani aw aliqama, omwazinyi baba amaze okwaziina
obanga amaze okukima esswala wa ajabahu assami'u ono awulidde ng'omwazinyi ayogera ebigambo ebyo n'ayanukula qala ba'da al-falaghi ma ya'ti fil hadithaini omuddu ono kimugwanidde ayogere ebigambo bye tujja mu hadisi zino ebbiri wammanga. Ani Abdillahi bni Amrin ono Abdallah omukuba Abdallah abana ba Abdallah abana be baluwa ono omu Abdullahi bni Amrin bni al-Aasi radiyallahu anhuma ne Abdullahi bni Abbasin radiyallahu anhuma ne Abdullahi bni Mas'udin radiyallahu anhu ne Abdullahi bni Umara radiyallahu anhuma. Abasatu kubo batata baabwe baali baswahaba. Abasatu kubo Abdallah ibn Abbas tata we al-Abbas yali sahaba. Abdallah ibn Umar radiyallahu anhuma Umar ibn al-Khattab ya amir al-mu'minin yali sahaba. Ne Abdullahi ibn Amrin ibn al-Aasi ono Amr ibn al-Aasi yali sahaba radiyallahu anhu. Kati omukuba Abdallah babana ono agamba nti annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul yawulira nga nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba nti idha sami'tumul mu'adhdhina bw'oba owulidde omwazinyi ng'ayaziina faqulu mithla ma yaqulu gamba ng'omwazinyi ono bw'agamba. Amakulu ebigambo bino nga bw'abigamba ebyo twabiraba butya ebigambo bino bw'obisengeka era butya bw'obiddamu. Agamasala twagayitamu biidhinillah ne tugategeera. Agamba bw'omala okwogera nga bw'agamba amakulu okuddamu ebigambo by'omwazinyi thumma ono kati nabbi sasama akugamba nti thumma sallu alayya oluvannyuma nsabira Allahu azza wa jalla ampe baraka. Nsabira Allahu azza wa jalla ampe baraka. Amakulu anseeko okusaasira kwe. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu biha alayhi 10. Mazima ddala oyo yenna ansaalira olusaalira lumu Allahu azza wa jalla amussaako emikisa gye emirundi 10. Kino kyosabidde nabbi sallallahu alayhi wasallama omulundi gumu gwe Allahu azza wa jalla in return akuwaamu 10. Nabbi sallallahu alayhi wasallama agenda maaso n'agamba nti thumma salullaha li alwasira salullaha li alwasira oluvannyuma nsabira Allahu azza wa jalla ampe ekifo ekyo fa innaha manzilatun fil janna. Ekifo ekyo ekyogerwako nabbi sallallahu alaihi wasallama kyatugamba okuba ntumusabira kifo kiri mu jjana. La tambaghi illa li abdin min ibadillah. Ekifo ekyo tekigwanidde muddu yenna okuggyako omuddu omu mu baddu ba Allahu azza wa jalla. Ekifo ekyo tekigwanidde muddu yenna okuggyako omuddu omu nga omuddu oyo muddu mu baddu ba Allahu azza wa jalla. Nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam atugamba nti wa arju an akuna ana huwa. Negomba nze mbeere omuddu oyo nannyini kifo ekyo. Faman sa'ala liya alwasira. Owulira nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti faman sa'ala liya alwasira hallat lahu ash-shafa'atu. Oyo yenna ansabira ekifo ekyo kibeera kimukakaseeko, kibeera kinkakaseeko okubeera nti ngenda kumuwolereza di ku lunaku lw'ekiyama. Ku
lunaku lw'ekiyama nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama akuwadde garanti nti agenda kuwolereza. Hadisi eri mu kitabo kya Imam Muslim ku namba 384. Kati mu hadisi eno mulimu ebyokuyiga. Ekisookera ddala nabbi sallallahu alaihi wasallama atugambye tuddemu ng'omwazinyi bw'agamba. Ekyokubiri tumusaalire. Awo waliwo amasala. Waliwo amasala awo. Geegaliwa. Abantu bangi tebasaalira nabbi sallallahu alaihi wasallama. Abantu bangi tebasaalira nabbi sallallahu alaihi wasallama oluvannyuma lw'okwaziina. Era bangi nga n'abawalimu ng'ensonga eyo bagibuusa amaaso. Lwaki? Nti hadisi yasinga okwatiikirira ye hadisi eri mu kitabo kya Bukhari ne Abu Dawuda nga yiwandiika ne Tirmidhi ne Nasa'i ne Ibn Majah n'abalala. Hadisi emanyiddwa eva ku Jabir radiyallahu anhu agamba nti anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qaala, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba, man qaala hiina yasma'u nidaa, oyo yenna agamba ebigambo bino oluvannyuma lw'okuwulira omwazinyi, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ai omuleziwa okukoowoola kuno okujjuvu. Abavunuzi abamu bagamba nti okukoowoola kuno kwe kukoowoola okwa tawhidi. Okukoowoola okwa tawhidi. Abalala ne bagamba nti okukoowoola okwogerwako kwe kukoowoola kuno okw'okwaziina kuno okujjuvu. Ayi gwe omulezi w'okukoowoola kuno okujjuvu. Wassalati alqaa'ima, wassalati alqaa'ima, n'esswala eno egenda okuyimirizibwawo. Ati Muhammadan alwasilata walfadilata, nkuwanjagira owe Muhammad sallallahu alaihi wasallama ekifo ekyo. Kifo ki? Ekifo ekiri waggulu mu jjanna, Firdausi, waggulu, kyekisembayo waggulu, kyekisembayo waggulu. Omuddu nnyini kyo nga ye mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama agenda kubeera waggulu w'ebitonde byonna ebisigadde, nga waggulu we eriyo Allahu azza wa jalla yekka. Kyekifo ekyo ekyogerwako. Waba'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu, agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama era omuzuukize ono omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, omuzuukize mu kifo ekitenderezebwa ekyo kye wamusuubiza. Omuzuukirize maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu, mu kifo ekyo ekitenderezebwa nga bwe wamulagaanyisa. Oyo yenna ayogera ebigambo ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti hallat lahu shafaa'ati yawma alqiyama. Omuddu ono agenda kubeera nga akakaseeko okubeera nga muwolereza ku lunaku lw'ensonga. Agenda kubeera nga akakaseeko okubeera nga muwolereza ku lunaku lw'ensonga. Nabagambye nti hadisi mu kitabo kya Bukhari namba 613 ne Abu Dawuda 255 ne Tirmidhi 211 ne Nasa'i namba 27 ne Ibn Majah 722. Ojajisanga ne mu al-Irwa'u ekya Sheikh Albani ku namba 243. Kati olaba hadisi eri yasoose nabbi sasa magambye nti hallat lahu ash-shafa'atu, omuddu oyo kiba kimukakaseeko okuba nti afuna okuwolerezebwa. Mwene esembyeyo n'agamba hallat lahu shafa'ati, aba akakaseeko okuba nti ngenda kumuwolereza yawmal qiyama, ku lunaku lw'ensonga. Kati hadisi ezebbiri tujjamu obujulizi obukwatagana ku kusaba omuddu ono awulidde okwaziina ebigambo bino bw'abiwulira kiki kyakola. Kati
mu hadisi eri yasoose nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba ebintu ebiwera yatugamba twogere ng'omwazinyi bw'agamba then tumusaalire oyo yenna amusaalira Allahu azza wa jalla amusaalire emirundi 10 kusaalira kikuno kumussaako emikisa amuseeke emikisa naawe Allahu azza wa jalla in return akusaako emikisa emirundi 10 man salla alayya salatan sallallahu biha alayhi 10 oyo yenna ansaalira omulundi gumu Allahu azza wa jalla amusaalira emirundi 10 kyekiddako thumma salullaha li alwasila then saba Allah subhanahu wa ta'ala ampe ekifo ekyo saba Allahu azza wa jalla ampe ekifo ekyo fa innaha manzilatun fil janna kifo kiri waggulu mu jana la tambagi illa li abdin min ibadillah tekigwanidde muddu yenna okujjako omuddu omu mu baddu ba Allahu azza wa jalla wa arju an akuna ana huwa neegomba mbeere omuddu oyo nannyini kifo ekyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nagambye nti abantu bangi tebasaalira nabbi sallallahu alaihi wasallama batandikira wali olumala okuwulira omwazinyi batandikira wali ku dduweeri mu hadisi ey'okubiri kuba mu hadisi ey'okubiri nabbi sallallahu agambye nti man qaala hiina yasma'u nidaa oyo yenna agamba oluvannyuma lw'okwaziina n'ayogera ebigambo bino yatandikira ku Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Abantu bangi awo batandikira ne bafiirwa obulungi buno obulala bulwa obuli mu kusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bafiirwa obulungi obuli mu kusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam. N'olwekyo hadisi zino zombi tuzigatta ne tujjamu wali ebitugambiddwa ne tubigatta na bino nti tusooka na kuddamu ebyo mwazinyi byayogera then betumala ne tusaalira nabbi then betumala okusaalira nabbi ne tumusabira ekifo ekyo tumusabira tutya then nga tugenda mu hadisi ey'okubiri nga hadisi ey'okubiri ya Jabiri etuyigiriza butya bwe tumusabira ekifo ekyo Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Ng'osabira nabbi sallallahu alaihi wasallama Allahu azza wa jalla amuwe ekifo ekyo. Kati abakugu batugamba nti okusaalira okusinga obulungi kwe okusaalira okujjuvu ng'okw'omussola. Sheikh agamba nti faida omugaso afdalu الصيغة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ما رواه كعب بن عجرة رضي الله عنه nga nensengeka esinga obulungi y'ebigambo ebyo ebiri mu kusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallama byebyo ebyayogerwa ebyatunyumizibwa Ka'b bun Ujra radiyallahu anhu. Atya agamba nti qulna nagamba nti ya Rasulullah owayo mbaka wa Allah qad alimna au arafna kaifa assalamu alayka owayo mbaka wa Allah twayiga oba watuyigiriza oba twamanya nga tujja kugwe amakulu watusomesa kaifa assalamu alayka butya bwe tukutolera salamu. Kati betumala okutegeera butya bwe tukutolera salamu fakaifa salatu ate tukusaalira tutya kuba salamu tutegedde butya bwe tukutolera salamu. Kakati okusaalira kwotugambye kuno nti tukusaalira tutya. Qala nabbi sallallahu alaihi wasallam amuddamu n'amugamba nti qulu mugambenga nti Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ay Allah sokusaasirako n'emikisa gyo ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala ali Muhammadin ne ku bantu b'ennyumba ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama sallaita ala ali Ibrahima nga bwe wassa emirembe n'emikisa ku bantu ku famire ku bantu b'ennyumba ya nabbi Ibrahim innaka hamidun majid
mazima ddala gwe nannyini kubeeranga otenderezebwa. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Nabbi sallallahu alaihi wasallama agenda maaso nti Allahumma barik ala Muhammadin, ay Allah sa emikisa ku Muhammadi sallallahu alaihi wasallama wa ala ali Muhammadin, ne ku bantu b'ennyumba ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama barakta, nga wassa emikisa ala ali Ibrahima, ku bantu b'ennyumba ya Nabbi Ibrahima innaka hamidun majid, mazima ddala gwe nannyini kubeeranga otenderezebwa. Eri waggulu agamba Allahumma salli, so okusaasira tuvunula okusaasira kubanga Allahu azza wa jalla tasaala, wabula akussaako bussa kusaasira kwe. Ay Allah so okusaasira ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Olusaliro olwo lwerumu ku nsalira eziriko obujulizi okuva ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Olusalira luno ojja dusanga mu hadisi eno ojja gisanga ngeri muttafaqun alayhi, eri muttafaqun alayhi, bamuzeeyi ababiri, basheekha ababiri, Imam Bukhari ne Imam Muslimu bajegattako. Mu kitabo kya Imam Bukhari, Sahih al-Bukhari, eri ku namba 635 ate mu kitabo kya Imam Muslimu ojja gisanga ku namba 406. Enamba 406. Abu Dawud agiwandiika, Tirmidhi agiwandiika, ne Ibn Majah ne Nasa'i bonna bagiwandiika. Kati abamanyi batugamba nti ebyo bimu ku bigambo ebyajja nga biva ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama ebikwatagana na butya bwe tumusaalira. Sheikh Albani rahimahullah yatulaga ensaalira ez'enjawulo okuva ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga zonna ziriko obujulizi, era nga bwe yabulaga ayagala okuzimanya agende mu Sifatu Salati Nabi mu kitabo kye ekinyonnyola esswala. Ensaalira ezo yaziraga okuva ku basahaba ab'enjawulo nga zonna basahaba abo bazijja ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Amakulu ensaalira yonna gy'oba okozesezza kwezo eziriko obujulizi tekiina mutawaana. Nolwekyo muduwa Allah omulungi mukkiriza, njagadde ensonga eyo ngitangaazeeko. Lwaki? Nti abantu bangi bagayaalirira okusaalira Nabbi, so nga ate Nabbi sallallahu alaihi wasallama atugambye. Nabbi sallallahu alaihi wasallama atugambye idha sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha asharan, sallallahu alayhi biha asharan. Ojja kusanga mu riwaya ezimu nga bakugamba sallallahu alayhi biha ashara, ate mu riwaya endala ojja kusanga nga bakugamba nti sallallahu biha alayhi ashara. Ebigambo nga bikyuseemu. Mu riwaya eri gye nasoose okubasomera egamba sallallahu biha alayhi asharan, ate mu riwaya endala eno egamba nti sallallahu alayhi biha ashara. Wali biha yasooka, wano biha yasembayo. Byonna bituufu, tebirinaako mutawaana. Riwaya eno eya biha okuba nti yesembayo ye riwaya eya Imamu Muslimu rahimahullah. Ensonga endala gyenjagala tutangaazeemu ku nsonga y'edduwa eyo ye ziyada, hukumu ziyada ala hadha duai, okwongereza ku dduwa eno ebigambo ebyeyongerako. Wakaati abakugu batugamba nti wakaati baadhi ziyadati ala duai
الواردة فيما يدعو به الإنسان بعد النداء. ojja kusanga nga waliwo ezimu ku nyongeza amakulu ebigambo abantu bye bongera ku dduwa eno nga ojja bisanga nga byawandiikibwa ng'abantu babyeyambisa okwongera ku dduwa eno oluvannyuma lw'okwaziina. Sheekh agamba nti minha ma yali, ebimu ku byo bye bino wammanga. Al-ula, ekisooka, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Innaka la tukhlifu al-mi'ad. Jukira nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadisi eri ya'muru esembyayo nti alladhi wa'adtahu wa ba'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Omuzuukirize mu kifo ekyo ekitenderezebwa kyewamulaganyisa. Kati ekifo ekyo ekitenderezebwa nga tetunaba kugenda ku nsonga eno, ekifo ekyo ekitenderezebwa abakugu batugamba nti kyekyo ekyogerwako mu Qur'ani mu surati al-Isra aya y'ensanvu Allahu azza wa jalla agamba nti wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kati Allahu azza wa jalla agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti owaye Muhammad ne mu kiro nno zuukukanga akaseera ako obeerenga osaala esswala ya tahajjudi nafilatan laka, esswala eyo nga ya nyongezaayo gwe agisaala. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kyaddaaki mukama woono Allahu azza wa jalla n'akuzuukiriza mu ekifo ekyo mw'olisiimirwa oba ekifo ekyo ekitenderezebwa. Abamanyi batugamba nti kyekifo ekyo maqaman mahmuda, ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama Allahu azza wa jalla kye yamusuubiza. Kati abantu bongerako nti innaka la tukhlifu al-mi'ad, nti mazima ddala gwe toyawukana ku ndagaano. Gwe Allahu azza wa jalla toyawukana ku ndagaano. Fi akhiri du'a'i, ku nkomero y'edduwa eri gye tulabye agamba nti wa hadhihi ziyada jaati fi riwayati al-Bayhaqi. Ojja kusanga riwaya eyo yajjira mu kitabo kya Imaamu al-Bayhaqi, Sheikh agamba nti waqad ikhtalafa fiha al-muhaddithuna hal hiya thabitatu aw laysat thabitatu. Sheikh agamba nti banna hadisi abakugu mu fanni eyo bayawukana. Abaffe abamu beebuuza nti ddala ennyo ekigambo kino ddala kinywevu okuva ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama oba si kinywevu. Faminhum man qaala bi annaha ghayru thabita lishadudhiha, olw'okuba nti nno ekigambo kino kyawukana n'ebyo ebinywevu okuva ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Wa humul akthar, nga be basinga obungi abagamba nti nno ekigambo kino kiri shaadha. Wa hum al akthar, be basinga obungi. Lianna akthar alladhina rawu alhadith lam yaru hadhihi alkalima, lwaki abasinga obungi mu kunyumya hadisi eno erimu okusabira Nabbi sallallahu alaihi wasallam ekifo kino tebayogera kigambo kino. Mu hadisi ze banyumya abasinga obungi ekigambo kino tekyajjirako. Wa minhum man yara annaha thabitatun, ate eri abalala abalaba nti ekigambo ekyo kinywevu, n'olwekyo bakinywezaawo. Ekyokulabirako nga Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ekigambo ekyo akinywezaawo, agamba nti ekigambo kituufu. Wallahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala yasinga okumanya ku nsonga eyo. Ayagala okumanya ebisingako ku nsonga eyo, oli waddembe okukeberako mu bitabo by'abakugu nga Irwaul Ghalil ekya Sheikh Albani ne Ash-Sharh al-Mumti' ekya Sheikh Uthaymin rahimahumullah.
abasajja abo bannyonnyola ku nsonga eyo nga balaga ekigambo ekyo wawe kigwa. Naam, athaniyatun, ziyada ey'okubiri, Allahumma inni as'aluka bihaqqi hadhihi ad-da'wati fi awwali ad-du'a'i. Bagamba nti Allahumma inni as'aluka bihaqqi hadhihi ad-da'wati. Ebyo bigambo babyongerako ku ntandikwa y'edduwa eno. Wa hadhihi aidan jaati fi riwayati al-Bayhaqi. Era ebigambo ebyo byajjira mu riwaya nga ojja gisanga mu kitabo kya Imaamu al-Bayhaqi. Wal qawlu fiha kal qawlu fi sabiqatiha. Era tugamba ku nsonga y'emu nti ebigambo bye tugamba ku nsonga eno ey'okubiri era bye bigambo bye tukozesezza ku nyongeza eri esooka eya innaka la tukhlifu al-mi'ad. Nti abasinga obungi mu banyumya ba hadisi ebigambo ebyo tebyajjiramu. Ebigambo ebyo tebyajjiramu. N'olwekyo Allah yasinga okumanya obutuufu bwabyo, kuba waliwo abagamba nti bigambo bituufu. Naye ekisingako obulungi kwe kwekwata ku kino ekitaliiko nkaayana. Ekisingako obulungi kwe kwekwata ku riwaaya eno etaliiko nkaayana nga bwe ngibasomedde egamba nti Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilata wa ba'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Hadisi entuufu etaliiko kusikamugwa awo weekoma. Hadisi entuufu etaliiko kusikamugwa awo weekoma. Hadisi eri mu kitabo kya Imaamu Bukhari rahimahullah ku namba 614. Naam, athalithatu, ziyada yokusatu, wadarajati arrafi'a. Bongerako ekigambo wadarajati arrafi'a, eddaala erya waggulu, au wadarajati al-aliya arrafi'a, eddaala erya waggulu ennyo erisitufu, au addarajati al-aliya arrafi'a fil janna, eddaala esitufu erya waggulu eriri mu jjana, au ya arhamur rahimin, oba bongerako ya arhamur rahimin, owa yeggwe omusaasize ennyo. Qala al-hafiz ibn Hajar, Imaamu ibn Hajar al-Asqalani omukugu munna hadisi, yagamba baada an dhakara al-hadith as-sabiqa, yagamba oluvannyuma lw'okwogera ku hadisi eyo gye tulabye waggulu, hadisi eri entuufu, n'agamba nti lakin laysa fihi wadarajati arrafi'a. Mu hadisi eno temuli mu kigambo kino abantu kye bongeramu. Walaysa fi shay'un min turukihi dhikru addarajati arrafi'a. Mu makubo gonna agajja agogera ku hadisi eyo temulimu kwogera ku kigambo addarajati arrafi'a. Temulimu kigambo kyonna kyogera ku bigambo ebyo. Waqala as-Sakhawi lam arahu fi shay'in min riwayati. Bwe tunoonya mu riwaya zonna ezogera ku nsonga eyo tetwasangamu kyonna kiraga nti ebigambo ebyo byava ku nabbi sallallahu alaihi wasallam. Idhan nabwe kityo nno hadhihi ziyada lam tuthbit ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa laysa laha aslu. Nabwe kityo nno ennyongeza eyo ebigambo ebyo nga bwabiraze waggulu awo si binywevu kuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam, si binywevu kuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam, era tebiriiko kikolo. Nabwe kityo nno ebigambo ebyo tebiriiko ndagiriro, tebiriiko ndagiriro kuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam, era tebiriiko kikolo. Sheikh Albani rahimahullah era naye ebigambo ebyo yabyogerako n'agamba nti nno qad ishtahara ala al-alsinati ziyada ad-darajati ar-rafi'a, kyayitirira ku nnimi z'abantu, kyayitirira
ku nnimi z'abantu bwe basomeddwa eno bongerako ekigambo ekigamba nti waddarajati arrafi'a fi hadha ad-du'a'i ku dduwa eno eyogerwako wa hiya ziyadatu la aslu laha fi shay'in min al-usuli al-mufida mu riwaya zonna mu bikolo byonna bye tujjamu irimu etugasa tojja kusangayo ekintu kyonna kyogera ku nnyongeza eyo ebigambo ebyo ebyeyongeramu kakati Sheikh Albani n'aleeta ebigambo bye tulabye ebya Ibn Hajar al-Asqalani era n'aleeta n'ebigambo by'omuyizi we ebyo nga bwe tubirabye as-Sakhawi oyo muyizi wa Imamu al-Hafidhu Ibn Hajari al-Asqalani rahimahullah. Nolekyo baddu Allah bulungi abakkiriza, all in all ebigambo ebyo abyewaze yasinga bine bisembyeyo omuteeko ogwokusatu waddarajati arrafi'a oba waddarajati al-aliya arrafi'a oba addarajati al-aliya arrafi'a fil janna oba ya arhamar rahimin. Ebyo byonna tebiriiko kikolo wabula ebigambo ebibiri innaka la tukhlifu al-mi'ad ne Allahumma inni as'aluka bihaqqi hadhihi ad-da'wa biriko abamanyi abagamba nti bituufu naye nga abasinga obungi bagamba si bituufu. Lwaki? Hadisi esinga obungi okuggyibwa ku baswahaba ab'amaanyi zonna temwajjiramu bigambo ebyo. N'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala yasinga okumanya ku nsonga eyo. N'olwekyo ngamba nti omugezi agenda n'ekyo ekitaliiko kusika mugwa talina kyafiirwa okuba nti agenzi n'ekyo ekikakafu ekiri mu kitabo kya Bukhari nga tikiriiko kukubagana mpawa. N'olwekyo baddu Allah bulungi abakkiriza, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Tugenda kukomawo biidhinillah nga bwe tujja okutandikira ku mulundi ogujja ebigambo ebyetaaga okutunuulira ku nsonga y'okwaziina bikyaliyo. N'olwekyo mbakubira omulanga mubeere bagumiikiriza, bingi bye twetaaga okuyiga nga ebiseera ebisinga obungi bwe tuba twogera ku kwaziina tubibuusa amaaso so nga ate bigambo binywevu biteekeddwa okuba nti omusiraamu yenna abeera abimanyi. Wabarakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Malizanga nsaba Allahu azza wa jalla ekisa ekingi ateekemu abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange. Allahu azza wa jalla yansobozesezza okubibatuusaako n'ensobi ezibadde mu zange nganze era muwanjagira abeere nga azinsonyiwa era aleme okuzibafuulira ekibabuza. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.